Kano mbada sabatu jemu cha kuyiga. Butu wabada kudua ila ukono mwana. Aumule mirembe. Ba politician iba mwe. Zime mita ba political zombies ba opportunists. Muna inga ba jamu mutima ugula gati baze kuyamba. Omanyiba inexperience. Ba manyo ukogera betu wakaro kuhulira. Mukasera kenyini utubie tagira. Nenge bikoro wabi yawe. Nebi gendere wabi yawe. Bili mboku kusawa kweru njia. Munange ngabaje babuza abana bali mu finance sector ngababuza biru ya sene meketa kiso kilalinga biru ya dwaliro abana bagama tumaze ono kusinga satu nete tunaba kumanya toto sam e ya sene zinzo tukubeba biru ne dine dwa yoso tukwa minu milioni ya 10 ne tubaone weva ne batusonywa biru emu ne tamufayo kubya weva temubifa akebyo tujja bika valinga ne batatuwa weva obaga ntuli serious tukena bayamba milioni 5 zizino weziri kwanza ziyambeka obutandikirwako musamu transporti bichi alwaza bichani juice kulia webityo munange ngabo manye nkola zaabwe babule bakola kanjo waone return favor nga yayo nga bajifuna era bali batesetese kulo kutano nga bagenda kujja ne kamera za ebetege kubanga omala liko million views nya kusatu chitundu by then nga bali bazikira datari nabogerako kati nga baze bagala kudamu kulabika ke eliensi nakera kumachatu wakuta unemba jukiza number one obuzi kwa tulimusa wali babu inamuwa mukono kampani zitubia visa kampani zitubana mbuwala bunga zaabwe ni wabajamu isiko ni wabatangatari ayo yugera wako toso wana kubalo pa kampani zaabwe nemba jukiza ne police mfu buzibubu wabwe katiba fangone short term solutions kumitipetaka permanent solutions kubana abanji mwemtu kama mtu kama kama tinedda ya itabu isi razi kurokta ya itabu isi mpaka Germany. No money of food day. Abali abete kifo 2 milioni chikumi. Batu wadeko milioni musa. Mtuwaze muku sona sete gulu mabirabie. Kutamu za kuza muramboka. Nenga abali abete kifuruli. Elanga boge la betu wakaro kuhulida. Bonaba politician nenga boge la bogezi. Tetubeta aga. Muga masazo temuli mubi abufuzi. Muge na bingi na mumubu kakeba mubu waze. Zemba kakasa. Nagenzo ulida anga kafande nakali makagamba. Buli ne gwanga tetugenda kukiriza liteeka mikono gya bayaga. Gwe nakale mawuliriza bulungi line gwanga lya bannayuganda. Era ligenda kudda mu mikono gy'oyo bannayuganda gwe basazeewo lidde. Sigwe. Okisegedde. Ekyo kitegeere. Line gwanga lya bannayuganda era lidda mu mikono gya baki munnayuganda gwe basazeewo. Ate statement yabakola statement nga zino. Bonna bonna baba baganda baba bannayuganda. Echo chitegeri. Museveni takiriza banaruanda kubateka kubakozesa minimu jiri date nyo. Beba sinzo kubaba banaruanda. Na yebu ligwe balabisa. Balabisa muna Uganda. Gwetunuli na muparlamenti. Anita Amongi. Anita Amongi bamu labisi zoku kamala. Na yuwa ainomu miuka webamu ita Tayebwa. Uyo Tayebwa. Teba kulimba anti Anita Amongi abye senti nezi singeza Tayebwa. Teba chikulimba. Na ye Tayebwa ali walieri yomu labanga alikiri nyenyo. Teba labisa wawe. Eche chitegele, mukirize temuli belako bantu baabwe, abantu abo. Era tebali kukirizanga waabwe. Basobola okukozesa okulya mmwe, abammwe. Bwe mumala okumalamu abammwe, nammwe bagenda balya. Bwe tunuulira Katumba Wamala. Twali mu kalulu akagwa, Katumba Wamala n'akola bi statement mwabiwulira. Twagenda okuddamu okulaba Katumba Wamala, ng'amasasi gamuyitamu, n'omwana we n'alugenda. Byu, abamutaase era baali bannayuganda banne, be baasitukane bagaka tutaase obulamu bwani, bwa Katumba. Chikidi, tebakiriza muna Rwanda kola bintu biri dati. Gwetunuli la banita, gwetunuli la gundi. Ani, Rebecca alitwala kadaga. Ezo position ezili sensitive. Baziteka muba abwe. Babwe, baziteka muba na Uganda. Babwe, babereno. Bali asente, be ya galabwe ya gazi. Temuba nye ganako. Echon chivabu olida. Gwetunuli la elweru. Bamu sindi kukuta abantu wa ekasesi nebi statement biya furumamu. Gutunuli lenanga bi statement biya furumamu. Tunuli ya nabanja bi statement biya furumamu. Tunuli yono sima ye kapteni maiko mukula bi statement biya furumamu. Bonabo noja kweka angaba na Uganda. Aba na Rwanda bali wali yeri befuda batalama. Na inga bebatuma. Na yemba buli na chino museve ni tatibi ilanga kwa mwi. Gutunuli ya kunububu kanga katika kunga. Nina abana bana kunga. Kunga. Museveni gubagami ndi Museveni ebya bimanyi ebyo bimulya wuli wakwagala atoka abani nabana bana ato wechisirani aita kubwembuzi ne muluma sengo badde munchuka chuka nokaba bwoti nemberange abantu jibala bakobwe batu ndi bakusenze bana Uganda bali bagenda kuyamba ne kati toina wakudukira
Twali gavendi obo sobola okufuka smart waya oli musiufu muzibu. Kusobola. Nalabye ne kano kadokita tya malenga nako kaka. Mbuba nange banfunire kalimu eno bibi sina kya kulya sina kya kulya. Muli basiufu temusobola kukola wadde wa smart waya. Twali gavendi akuba Uganda teri milimu ogenda kola mulimu ki. Tekuliyo. Na yeba na abasajja bakozesa banna Uganda bebakozesa biri date bo bali wali eri banyunyunte byobugagga byeggwanga babinywa babitwala Rwanda banywa bunywi banywa bunywi era sanctions mujja kwegendereza nga zigenda kugwa ku banna Uganda abaddala banna Rwanda ba Museveni bebasinze okugagga walira mu kintu kino naye nga bo eva mu maaso wano balaba bali kirini ngo balaba nga bali kirini abatulugunya banna Uganda Museveni akozesa banna Uganda takozesa babe ababe boga beera wali eri bali akawewevu gogwe bavuma gogwe bakola mu kitegeere kino mu 7 tabeeranga ko muki timubeeranga ko munnaabo nze ndaba amaka indo tafira agenda ababuuka ee omanyi omulwanyi yennobo muntu yenna uchampioni yenna oyina okumanya waji ogenda okomekereza kaindo tafira enkomekereza yali mukola ki alabika yalowoolezezza gye biyinza okomekereza.